enkalu zizeo mkusunsula mu abasubuzi abagenda okusinka na President Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulo lunako olwa leero okumwanjulira okwemulugunya kwa abasubuzi okwavuddeko akedimo mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala n'ebitundu bya Uganda ebirala nga abasubuzi bagamba nti bakoyo okubafuula sekiwuka kitaluma ente y'abato. President Yoweri Kaguta Museveni tibuhabula yalagidde minister ow'ensonga za Kampala Ajeti Nabengo Minsa Kabanda n'omumyuka we Joseph Kabuye Kyofa Togabye basunsulemu abakulembeze b'abasuubuzi ab'okumusisinkana olwaleero luno okulaba bwe banaamalawo obutakkaanya wakati waabwe n'ekitongole ekiwooza ky'omusolo ekya URA. Sonda zitegezeza nti enkalu zizeewo ku ngeri abasuubuzi ab'okusisinkana mu President Yoweri Museveni gye basunsuddwamu kubanga mu kusooka abasuubuzi abasukka 13 baabadde bamaze okukebezebwa ekirwadde ekyalumima mawuggwe okusobola okukkirizibwa okwetaba mu nsisinkano n'omukulu kyokka ate oluvannyuma ne bategeezebwa nti abakulembeze bokka batasukka 50 be bakkiriziddwa okugenda mu maka g'obwa President olwaleero. Kino nno kyalesa abasuubuzi nga batulotomanga enkoko empanga enywedde amazzi n'abemu ku kyalo kwekulidde era nnyini ntebe w'ekibiina ky'abasuubuzi ekya Kampala State Traders Association Thaddeus Musoke Nagenda ategeeza laadiyo ya Kabaka Kyabbasa ensajja nti bammemba bwabwe bangi okuva mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo bakedde kweyiwa ku yafeesi ez'ekibiina kino nga tebamanyi kiddako oluvannyuma lw'okutegeezebwa nti tebagenda ate kukkirizibwa kusisinkana President Yoweri Museveni tibuhabula ng'ate bwe kyasoose okutegekebwa. Ya tutabudde dda abantu beeyiye ku ofiisi za kasiita kuva mu bibuga byonna eby'enjawulo tukyatutabudde n'engeri gye tukikolamu abantu beesoma nti waakiri bweba ennamba egaanye banaagenda ne bagoberera ku geeti ne tusaba abasuubuzi abaateekeddwa ku lisiti bwe babagenda tusuubira tugenda kusaba pulezidenti afuneyo okw'olunaku ajja alaba abasuubuzi mu bungi. Ate ye omu ku bakulembeze b'ekibiina ky'abasuubuzi b'engoye empya ekya United Attire Global Eddie Dola ategeezezza nti abamu ku basuubuzi banyiivu nti bannaabwe baalekeddwa ebbali ate abantu abatali basuubuzi ne bateekebwa ku lukalala lw'okusisinkana pulezidenti olw'ensonga z'ebyobufuzi. Bannaffe abangi balekeddwa ebweru abatuufu ate batutte abatali batuufu era pulezidenti mukubira omulanga yonna gy'oli nti abantu bwe batuma abali eno bali mukuzannya bya bufuzi bakulowoozesa nti n'abantu bali bulungi naye ng'ate abantu bali bubi naye kyandibadde kyamakulu nnyo Mr. President ne tutajja bugi mu State House n'ojja buzze eno n'otufuna oba kisaawe n'osisinkana abantu bo ne bakubuulira ebizibu bye bayina. Wabula minister omubeezi avunaanyizibwa ku nsonga za Kampala Joseph Kabuye Kyofa Togabye ategeezezza nti President yakkiriza okusisinkana abasuubuzi abasukka 13 bonna abakebereddwa lumiima mawuggwe yadde nga balina okugoberera obukwakkulizo obwabateekeddwako. Minister Joseph Kabuye Kyofa Togabye asabye abasuubuzi bagoberere enteekateeka yonna eyassiddwawo era nga ezeegobererwa mu nsisinkano ezizze zibaawo. Bobo manyi nti tukukebedde COVID ogenda basaba ekigambo ekitegeera gy'olaga tuwawo waliwo amateeka agafugayo ga njawulo okuba nawuddemu obutono tunabadde gali awo basime tugende tubalabike tubavume pulizi wano twagala ekigambo ekimpisa twanga ebizibu byaffe obukubuza ekibuuzo n'oyanukula n'oteesa n'owanika omukono so sibye bino ebyo tubirike ewaffe wansi mu kikuubo. Ate okwawukanako n'ennaku endala ab'ebyokwerinda bwe babadde babeerera abangi ku nguudo z'omu kibuga ekikulu Kampala okuvaako edimo ak'abasuubuzi lwe kaatandika ku mulundi guno ab'ebyokwerinda batono ddala mu kibuga era beetuulidde ku bupoliisi obutali bumu. Akedimo k'abasuubuzi bano olwaleero kayingidde olunaku olw'okuna ng'abasuubuzi bakyaggadde amaduuka agaabwe bagamba nti okuddamu okugaggula nga basoose kusisinkana mukulu n'abaako kyakola ku nsonga ze beemulugunyako omuli n'ensoloozebwa y'omusolo empya eya ifrizi eyavaako kalumanywera. Munnamawulire waffe Lubega Mudasiru Kyewalyanga ali mu kibuga ekikulu Kampala katubuulira embeera nga bw'eri nga pulezidenti ateekateeka okusisinkana abasuubuzi olwaleero.
Obutafana nako na nakweze ise okuva abasubuzi we batandika okwekalakasa olwenkola ya URA ya IFRIS kumulundi guno ne wakubadde amaduka mu kibuga Kampala gakyali maggale naye ate abakuuma dembe tebali buli wamu nga wegubadde gutera okubeera kumulundi guno bali ku bupoliisi obw'enjawulo obuli mu kibuga era obumu ku bupoliisi CBS FM bweyiseeko okuli akanna Mirembe Road okuli akanna Kivubo okuli akali ku park empya ne park enkadde saako akali eno waggulu ku Yamaha Center ate nakali ku Kampala Road bunobo na bakuuma dembe webali naddala abasirikale ba UPDF we abantu mu Kampala mwebali batambula naye ngera sibanji nga webatera okubeera ngebizimbe mu Kampala bigule naye nga kitegerekese nti onako olwaleero omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Kaguta Tibuhaura Museveni yakkiriza okusisinkana abamu ku basuubuzi maka goba President Entebbe okwongera okuttaanya ku nkola eya IFRIS ekitongole kya Uganda Revenue Authority gikyaleeta kinajjukirwa nti Minisita w'ebyenfuna Matia Kasaija yategezezza mu kiwandiiko kye yafulumizza nti enkola eno tegenda kuvaawo naye bagenda kwongera okulungamya n'okusaawo woofiisi ez'enjawulo mu bitundu bya Kampala ebitali bimu abasuubuzi bongere okugitegeera ku lwakinaana mu munaana akatonyeze Paalamenti ya Uganda eddamu okutuula enkya ya leero okwetegereza ennongoosereza mu mateeka agafuga ebitongole ebitali bimu gavumenti byeyagala okugatta n'ebimu okubiggyawo obuvunaanyizibwa buzibwe mu ministry ezitali zimu. Ebitongole ebigenda okutunulwamu olwaleero kwe kuli ekitongole ekivunaanyizibwa ku mmwanyi ekya Uganda Coffee Development Authority WUSDA. Ekitongole kino gavumenti eyagala obuvunaanyizibwa bwakyo butwalibwe mu ministry evunaanyizibwa ku byobulimi n'obulunzi. Ekitongole kino wabula okuva gavumenti lwe yayanjula ennongoosereza ezijjawo ekitongole kino wabaddewo okubagana empawa ku biseera eby'omu maaso eby'ekirime ky'emmwanyi wano mu Uganda ebimu ku birime Uganda ku mwesinga okufuna ensimbi. Kitegerekese nti akakiiko ka Paalamenti akalondola ebyobulimi n'obulunzi akabadde kekenneenya ennongoosereza mu tteeka lino eryassaawo ekitongole kino gavumenti mwebadde yagala okuyita okukitwala mu ministry y'ebyobulimi ko tekakkaanyiza na nnongoosereza zino era abamu ku babaka abakatuulako bagaanye ekitongole kino okukiggyawo baagala kisigalewo ku lw'obulungi bw'ekirime eky'emmwanyi. Kinajjukirwa nti ensimbi eziddukanya emirimu gy'ekitongole kino ekya UCDA ezisinga obungi gavumenti yazijjayo dda n'ezitwala mu nteekateeka eya Parish Development Model. Ebitongole ebirala Paalamenti byegenda okutunuulira olwaleero kuliko ekirondoola omutindo gwa Pamba ekya Cotton Development Authority, ekitongole ky'amata ekya Uganda Dairy Development Authority nga kirondoola mutindo gw'amata saako ne gavumenti beyagala obuvunaanyizibwa bwabyo bino ebitongole butwalibwe mu ministry y'ebyobulunzi n'obulimi. Paalamenti mu mbeera y'emu egenda kusalawo ku bukiiko okuli akabakyala akabavubuka n'akabaana saako okusalawo obanga buno nabwo bugibwawo obuvunaanyizibwa bwabwo butwalibwe mu ministry y'ekikula ky'abantu. Kinajjukirwa nti Paalamenti onaku lw'eggulo yagaanye okuggyawo ekitongole eky'ebyebibira ekya National Forest Authority gavumenti yabadde yagala etwale mu ministry y'obutonde bw'ensi. Ogambwe bugagga wano ku CBS FM. Dr. Daniel Kyabayinze akulira obujjanjabi obw'olukale mu ministry y'ebyobulamu annyonnyola ku bulwadde obuleetebwa ebiwuka ebyenfaana. Ebuke lisobola okuleeta ekyenda okwesiba mwali muddeyo ne bagamba omwana ekyenda kyesiba ne baga kyesiba kitya bagenda okulongoosa nga basanga ebiwuka bino bikuze ne bikola bifaanana ng'ensiriŋŋanyi nga bikuze mu lubuto ne biwera bingi bitambula okuva mu lubuto ne bijjaano ne bitandika okubawa akafuba akakololwa nga bikozi birina okubiika amagi gaabyo biba bibiika amagi bigabiika eno waggulu oba ebimu bigenda eri wansi gye tufulumya obubi weesanga ng'okutte mu ttaka oba ng'olumye enjala ebiwuka ebyo ne bikugenda Bannansi ba Kenya batandise okukungubagira abadde omuduumizi w'amagye g'ensi eyo Generali Omondi Francis Ogola eyafiridde mu kabenje k'ennyonyi olunaku lw'eggulo mu ngeri ya bulijjo ebirungi birekwansingisira yaleka omuwemba. Akabenje k'ennyonyi kanodde kabusa akatuze General Ogola kaagudde mu ssaza Eregeyo Marakwati mailo 250 okuva mu kibuga ekikulu Nairobi nga kaatuze n'abantu abalala 9 ng'ennyonyi yawanuse mu bbanga mu ngeri etannategerekeka n'egwa n'ekwata omuliro n'etuntumuka nga n'abalala abafudde babadde banene era mu majye ga Kenya.
President Dr. Kipchirchir Samoei Arap William Ruto alangide ennaku satu ezokukungu bagezitandise olwaleero nga yali President Uhuru Kenyatta n'akulira oludda oluvuganya government Raila Odinga bebamu kubasoosa okukungu baga mu mbeera enerese banna Kenyanga batunula kaliro lironga enkoko emamiridde enkoto. General Omondi Francis Ogola abadde amaze emyaka 40 mu majje nga yaliko omuduumizi w'eggye ery'omubbanga n'omumyuka w'omuduumizi w'amajje ga Kenya okutuusa President William Ruto dwe yamusumusa n'amufuula omuduumizi w'amajje omujjuvu omwaka oguwedde.